Alien Skin gakutuuseko gatya nti Alien Skin poliisi emukute wabadde tewabadde? Nabaddewo. Kati nga gwe bouncer n'okolawo kiddala ng'omusajja bamutwala. Nze nasirise busirisi nakiregedde nti yabagenda kudda bamute. Wakibadde kimanyi bagenda kudda bamute? Abadde oba kabadi mwaspanze kabadi asobola ku Baze ne bamwefumbiramu naye era bamutadde. Ojja leero kati waliyo ogugamba nti nno ye gwe ng'oli oli wa ddala kati n'osanga abaddala abalala kati gwe jawuneza olwo tukube tukumenye ekiraga nti Kawempe tulina empisa embi agamba yasamba. Shozo tetutambulako naye ez'ekiro nga si za misana. Kuva okusiddala waliyo bouncer yafunira obuzibu. Naliyo. Kuba bouncer so si ye. Teri agamba namulaba amanyira nnyo Alien ne mmuweerawo. Kati naawe odda n'omumanyira ate gwe nkukuba asatu ge gavaamu oli yavaamu abiri ge. Amannyo. Kale erinnya lyange nze Sonko Muhammad, tutambuliddeko mu bitundu eby'e Kaleerwe olunaku olwaleero okujja okusinkana omukulu Champion Gudo. Champion Gudo abamu tumumanyi mu biti ebyenjawulo, tumumanyi nga bouncer wa Alien Skin, tumumanyi nga atambula akuba abantu abeera ne UGA. Era gye buvuddeko olw'emboozi ya Alien Skin ebadde etambula nga olwo bouncer complaining nga tebamukuba. Alien Skin n'avaayo n'agamba mu Champion Gudo ono ye bouncer we yamukuba. Olunaku lw'eggulo emipiira gy'amasaza gyabadde giggwa, omukulu yagombeddwamu obwala. Ne tugamba katunoonye ku Champion Gudo tumanye ku Champion Gudo y'ani, amannya agajjawa, kiri kitya, owaayi? Ki ekiganye? Tewali kiganye. Obulamu? Buli bulungi. Champion Gudo ly'erinnya lyo oba? Ly'erinnya lyange. Bw'otuzaako emabega amannya go agaddala ng'ovudde kugakola ssente aga TikTok gwani? Nze Deo. Deo. Deo gezaako kubala ng'onyongera ku ddoboozi. Kiki ng'olinga ng'ali mu nnaku olunaku olwaleero? Si nnaku. Naye ki? Tewali. Oba okyalimu ekiyongobero kya musajja wo nti poliisi engeri gye yamukutte ejjo? Nze sitidde nti bamukutte era bamaze ne bamuta bamwefumbira embwefumbizi. Bamaze ne bamuta olunaku olwaleero? Sooka tuwulireko ku bintu bya bouncer eyakubwa yavudde okukwatira mukwano gwe batugamye yatugamba ye twali naye natugamba gwe yamukuba ate poliisi bwe yakutte ye ekituufu kye ki? Bouncer yali yeefumbira musajja wange ne mmuweerawo. Ebyaddala? Totidde we banaakunoonyaako? Yagamba nabo bajja sambibwa. Agamba yakola atya? Yasambwa naawe nja kusambamu. Leka eccupa ye leero ogireseewa? Ecupa ogirina sooka ogiyimusa waggulu. Ecupa wakyusizaamu kati nakuza olina yakooko? Eri agamba. Ate eri eruwa wagireseeyo? Etula obeera nayo? Luggi. Nabireseeyo. Amawulire ga Alien Skin gakutuuseko gatya nti Alien Skin poliisi emukute wabadde tewabadde? Nabaddewo. Kati nga gwe bouncer n'okolawo kiddala ng'omusajja bamutwala. Nze nasirise busirisi nakiregedde nti yabagenda kudda bamute. Wakibadde kimanyi bagenda kudda bamute? Abadde oba kabadi mwaspanze kabadi asobola ku Baze ne bamwefumbiramu naye era bamutadde. Awaliwo omuntu abeera atula abantu bakulaba ku TikTok ndaba obeera oyogeza amaanyi leero kiki eddoboozi nga liri wansi wansi. Maanyi. Oba kati babakakkanyiza babasaza amaanyi. Si kukakkana era nsobola oyogeza amaanyi agamba yasambwa naawe ojja sambibwa. Leka kulimba. Leka kulimba. Tutera okulaba ku TikTok nga mukola emboozi za TikTok, busikirisi obwo mukola n'obulala mutera bukwatirawo? Tubukwatira Kawempe mu ghetto. Mu ghetto? Kawempe. Simanyi bw'otubasangidde gye mbadde muva. Gye mbadde muva era mu ghetto ye Kawempe. Otubasangidde. Omuntu alaba abaana abali abasinga obungi abali mu talent singa ggwe tebatera kusoma. Batugamba gwe ebyokusoma wabimaliriza wagaana. Nze nsoma. Ng'osomerawo? Nsomako Ekisero Infant School. Osoma P, oli mu nursery, oli mu secondary, oli mu kirasi? Ngenda mu P3. Ogenda mu P3? Ebintu ebitegeera bulungi? Byonna. Oluzungu olumanyi? Bwe tukyusa mu lulimi osobola okugezaako okutwala Byonna. Banga twogereramu just nga nkubuuza mu Luganda nga guddamu Luzungu. Si kadde ka Luzungu ssaawa zino. Kano kadde kaaki? Ka Luganda. Kawempe tetwogera Luzungu. Sure. Kawempe ki? Kawempe Embogo? Kawempe Infant? Kawempe byonna byonna ebitundu. Byonna obisomeramu? Lwaki temwogera Luzungu eyo ng'ate abaana babagamba mwogere Luzungu ku ssomero. Naye wano nga tuli waka teri agambayo. Agamba yasambwa. Agamba yasamba n'abasomesa nabo oyinza obbagamba otya agamba yasambwa? Ku ssomero ko tekuba ebyo bya kunyiganyiga. Agezaako okunyongera ku ddoboozi tunule mu kamera. Ki ekisinga okugatta ennyo ku Alien? Alien ndi musajja we ndi bouncer we. Ddala obwa bouncer batula wabeera omukomeni wansi magulu oba obusobola ebya ddala. Ati tulaba bingi alina obuvuyovuyo bwalimu bungi bungi, ono yamukubye, ono yakoze atya, ababawunsa abalala, ababawunsa abannammwe abalala. Bino bw'obiraba ggwe ki ekikugira mu bwongo bw'obiraba otya? Birina kibikwongerako? Teri kinjongerako. Tebirina kibikwongerako? Ate nga ggwe abeera naye musajja wo? Musajja wange mubeerako ku kido. Agamba yasambwa. TikTok eno ogisanze otya? Wava ku kyogambe nti katandika obeera ku TikTok? Navaako. Mukulu wange yanyingiza TikTok. Ono bidde kutulaba goli naye. Yakuyingiza ku TikTok. Namutandika okukola ku lwaki content yenna mwakolera? Abaana ababeera bayimba nnyimba za Yesu, babeera balioko. Yesu tali wano, kati nnyimba zaaki simulaba. Yesu? Kale waliwo ebirala bakola abo content obwa challenges za dance n'ebirala, gwe lwaki mu byonna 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 mukozesa cupa? Kuba nti Kawempe tuli babi. Ab'e Kawempe? Teri agamba tulina empisa embi. Mulina empisa embi? Ab'e Kawempe? Wano mu maaso ga TikTok oba ne mu reality? Mu reality nawe osambibwa. Nga biki bye musinga okukola e Kawempe ne bafuula okuba nti mwe muli babi temugambwako? Tugambwako anti ojameza leero kati waliyo gugamba nti nno gwe ng'oli oli wa ddala, kati n'osanga abaddala abalala, kati gwe jawuneza olwo tukube tukumenye. Ekiraga nti Kawempe tulina empisa embi, agamba yasamba. Nti agamba yasamba, oli nga bamala omusamba ye ng'ayitako ku poliisi ng'agamba abaaya abakulu bano bakoze bwe bati. Kati then abasirikale ku poliisi baba balina obbakwata nga bakutte musajja we. Tebatukwata bya kisiru. Era ali yenna kitegedde nti bagenda mutta, teri agamba. That's why wabaddewo nga bamutwala n'omuleka ne bamutwala. Tebamutadde. Ali wabweru. Bakugambye nkyagenda mu kkooti era bayinza omutwala ebizibu. Agendeyo kale tujja musangayo. Yakava okunkubira nti tebamutadde, teri agamba, naawe ojja sambibwa. Alina essimu? Tosambiremu n'abawagizi baffe bafani abatulaba bali. Mami ne daddy gye bali? Mama gye bali ne taata. Kino ekyokuba nti ozannya ng'obeera olina UG agamba yasamba oba kyogerako ki? Tewali kye bayogerako. Bo kasa babeera ne mukulu ono abeera nga kikwasaganya ne bagamba kintu kiwedde. Nawuliddeko okwo oba watandise naawe okuyimba, atandise okukopa musajja wo ali yena toyagala muwulirawo ddala kiki? Si kumukopa, akuba ebukubi ttuuni ye yampadde ne gundi nkube ttuuni nga njijja mu luyimba lwe. Wazze muzize? Luyimba ki? Si kya ddenja, luyimba ki? Oba ku lockdown? Tutambula lutya? Sooka obe nga twamutulayo. Nze siyimba ssaawa zino. Tukome obudde bwa kiro taata olyoke otuweemu akapeera. Budde bwa kiro. Agamba yasamba ojja sambibwa beera. Mwendiba mwagala kubba buzindaalo bwaffe olaba ogambye tudde kiro. Si kubba buzindaalo bwammwe nga tubwagaza ki? Buzindaalo ate mmwe Abakempe mutwala buli kimu. Yasambibwa. Akusomero eyo mba nga mulina abaana akusomero bagamba ki? Bakumanyi nti gwe champion? Bamanyi bagamba batya bw'otuuka ku ssomero? Tewali kye baŋŋamba. Ku ssomero otera wali otuuseeko leeti ku ssomero? Situukangako leeti. Otuuka eddala mu budde? Tomenya ku mateeka ga ssomero? Simenya. Gwe wali onsanzeeko nga mmenya. Amateeka g'essomero taata. Bagamba temwogerera mu kiraasi, mwogere Oluzungu, noyogera Oluganda, kiki ne bakuyita jangu. Era balyogera. Tulyogera ate tebatukuba. Otera okubwa champion Gudo okuba ndabi. Sinywa njaga. Abagizi twali ku press conference ne ba Alien ffenna gye twali ne mpostinga era nagamba Alien Skin alese mutabani we champion Gudo. Balina commentinga n'agamba omwana nga atunula nga anywedde kyayi w'enjayi. Nze sinywa kyayi w'enjayi mpozi nga gwamunywa. Mpozi alabika ali muwagizi. Kubanga gye batunula mbuoti eriiso engeri gye tunamubeera olibbirira bubizi. Toyinza tunulira straight mu kamera awo. Nsobola otunulayo. Naye ffe tuli ba ghetto agamba yasambwa. Lwaki mwagala nnyo ghetto eno? Singa omuntu aba nga akujja mu ghetto akutwalire mu uptown Muyenga Kololo. Ngenda gwe olina ssente nange ontwaleyo. Nze sirina ssente. Tuli babi tulina empisa embi mu ghetto. Kati soyagala kuvaayo? Agamba yasambwa. Tebeeramu ku by'otandise obwajja sambibwa. Ati musajja oyo yagamba supporting abantu ba ghetto bokka Alien. Kati kitegeeza w'onaavaayo mu ghetto gwe anaaba akutadde ettale. Naye wa ghetto. Abeera muno kumpi kumpi nammwe oba? Si kumpi kumpi. Naye abeera eyo mu ghetto. Neddala ki ekibagatta naye mwava ku kyokutandika connectinga mwali mwemanyi mwesanga ku TikTok ng'olaba content n'amwagala kyajja kita? Twesanga ku TikTok. Wetheni bwe yakusangako? Nampita. Ne tutandika okwemanya bwe tutyo. Bwe tutyo era. Show zonna tutambulako ko naye ez'ekiro nga si za misana. Kuva okusiddala waliyo bawunsa gyafunira obuzibu. Naliyo. Kuba bawunsa so si ye. Teri agamba namulaba amanyira nnyo alien ne muwerawo. Kati naawe odda n'omumanyirira ate gwe nkukuba 3 ge gavaamu oli yavaamu 2. Amannyo. Bannaye simanyi na kumanya. Twogereko ku kintu ky'eccupa eno gy'oyina. Eccupa bulijjo tulaba ya UG. Waliwo abagicomplainizeko n'ogamba nkoleetemu eya Fanta, eya soda. Mwagala gibaddizeewo eri emenya obuwanga. Girinako reference tobola sigireeta nnyo. Kati n'ogamba nti kokyuseemu oleete emenya ki? Wanikako oti waggulu tulabe eccupa. Eno kati gy'oyina gy'okozesaawo ebiro bino. Ogikwata otya? Otya? Ogikwata otya? Ogikwata bw'oti? Naye ng'ezitowa. Tugikwata abageto. Kati esinga kukola ki ku byokwerinda by'eccupa? Ekuba. Ekuba etya? Ogikubisa otya? Abanga agezaamu sayidi eri. Sigezesaamu gwejjawo n'akamanyi nkuweerewo. Mpozi tuyite oli baabawo yabeera ajja ateekewo omutwe ogezeseemu tulabe oba ddala esobola okuba n'emenya. Aleete omutwe. Aleete naawe oteekawo okugezesa. Nze njitya ngimanyi nange nziyina egattawo emirundi ebiri. Manyi ate oyagala emenye mukulu wange mutwe. Anti olina sooka gezesa ku wowo akanuma nti ddala ekuba. Kale gwe leeta sooka ngezese ku ggwe. Nze ngimanyi nti ekuba n'emenya kale tagimanyi nti ekuba n'emenya. Naye agimanyi nti ekuba. Bw'otunulamu n'olaba ku TikTok kuliko abaana bangi abakola n'abaana bangi abali mu talent. Tulaba Felista bali mu talent, ba Fresh Kid bali mu talent n'abaana abalala bafaanaganako bwe batyo. Gwe bw'oweeraba mu bano abaana oyinza kwessaawa oba olowooza bakusinga ki? Tebalina kye bansinga. Sure, bakulaba tunula mu kamera tulabe ddala oyinza okukakasa. Tebalina kye bansinga. Fresh Kid omumanyi alina n'emmotoka alina bingi n'ebirala. Amanyi abaziina ffe tuli ba ghetto, ffe tetuziina kale yabeere nazo agaggawale, ffe tetujja gaggawala. Ate Felista yamanyi naye nze bye sibimanyi. Felista nno kawala, kosi kalenzi. Abakawala abakalenzi sirina kye nkamanyiiko. Ka Felista ne superstar, oli superstar. Ke kamanyi abaka superstar. Nze kyemmanyi abaana bano baliko basenza mutima n'amaanyi naye tugenda wali mu bwongo obulala obudda kuba bamanyi oluzungu. Champion Gudo oluzungu lwakulema. Ogamba nze sirumanyi. Tomanyi luzungu. Olesa embeera mbi ojja sambibwa beera. Nedda ssebo mukama wange. Naye twagambye tugeze tube nga boogeramu oluzungu watidde ate bo bw'obeera nabo oba oluzungu bafuuwa bufuuwa. Nagambye nga tuli waka tetwogera luzungu toba omanya ate beera owulidde. Mulwogera muli Nze Champion Gudo w'ekampa agamba asamba ojja sambibwa. Luzungu mulwogera muli ludda bassebo mukama wange. Ku ssomero, bw'ondaba ku ssomero. Karakita gy'otambuliramu oba bw'oti nga bw'oli twabadde ne musajja omanyi nze nja kweraganya nnyo ku musajja wa Alien Skin yatugambye bwe tuba tulowooza nti akuba abantu mubi nnyo kati agenze ateerera butereezi ate yali bubi nnyo okusinga awo yali muzibu nnyo naawe ogenze oteerera butereezi taata. Nange ngenze ntereera butereezi. Naye wali otya? Kuba kati nani nawe nsinga nakusambye dda. Nze ssebo ali wano. Abantu banaakulaba batya? Kuba mbasonyiwa busonyi mmwe. Nze Champion Gudo w'ekampa agamba asamba. Taata wange nga bw'amagye onaamuddawa? Sibimanyi ebyo aba w'amagye aba simanyi. Nze wange wa ghetto kale owo abeere w'amagye. Champion Gudo bakadaama obamanyi oba terobawulira? Sibamanyi, nze bakadaama nabo mbamanyi. Mbamanyi. Bakadaama babeetera obbeereyo nga bakulaba era basinze tufosinga okujja tukukyalireko tukubongeko. Oyinza bagamba ki babeereyo mu biyumba nga bakola? Mbagamba babeeremu bakolere ddala. Bafune ssente badde Uganda bazimbe ffe tujja ppangisa. Mwe temwagala kwegabula kuzimba? Naffe twagala ozimba naye ssente zirabika. Zirabika? Bo kale bafune bajje bazimbe ffe tujja ppangisa. Waliwo kadaamu omu yampeereza ku message emabegako ng'agamba mbu yakuzaala. Ne mugamba njatuuka kati okuŋŋamba nti maama wo waali oba maama wo naye ali bweru. Kadaama nzaala. Gye tulaba aba yanzaala mpozi nga naye ayagala sambibwa. Okadama emukono bamuyita Jesse. Buli omu yeefumba agamba nti akumanyi nnyo. Tamanyi, yali andabyeko. Yakumanyi gwe gwe tomumanyi. Nze Champion Gudo yekampa agamba asambwa ajja asambibwa ku byatandise. Nga twagala okugenda okumaliriza Champion Gudo. Mawulire ki gomanya gagenda mu ggwanga Uganda agatambula? Simanyi mawulire kuba nze sirikolamu. Mweno gye muli muli mu nsi yammwe. Ndala nnyo ebiri eno bye mumanyi. Ndala nnyo. Champion Gudo. N'ebyokubuuza ebimu ndaba nga nze ebimpeddeko simanyi oba olina ky'oŋŋambayo. Waganye okunkubamu akapera k'akayimba. Kano teri kayimba kuba tetuli mu studio atya tuyimbe. Mawulire ki gwayagadde okuweereza ku mukwano gwo kitaawo kitaawo Alien Skin. Bane gwe tulina mutabani Alien Skin y'ono. Yo mugamba musajja abagamba alina abaana aweerera y'ono waneeno asomera eno. Mugeto n'erinnya ly'essomero talimanyi. Ani atalimanyi? Gwe obedde oyogera amasomero nga n'ogamba gwe oli wamu osomerawo. Agambye essomero limu ly'ensomera akatebeera muwanywedde kyayi w'enjayi. Seba amaaso we gamulabika sigange. Weetereeze. Kataata wa Alien Skin oyinza kumugamba ki bamukutte ogambye bamutadde? Bamutadde naye abeeremu. Abeeremu ki? Alien Skin? Abeeremu kuba enjama zikwata bo. Enjama? Enjama ze zitya? Kyekyo kye mugamba abapoliisi tobamanyi. Bwe muyita enjama mwene wammwe. Ate babawunsa abaana abagamba nti ayitiriza effujjo balina omukolako bo bagamba ki? Abeeremu bwe baba baagala kuggulawo olutalo buli weteesa nga twesambe tulaba ani musajja agamba yasamba wuku wuku wuku. Babawunsa abawuba ababawu n'abalala bangi bonna bamwekokkola. Ate obubaka ki bw'oyinza okuwa ku bawunsa oli gwe mugamba gumwako ku bbaala ababanja akasente yabakwasizza ejjo. Tamuwa ssente n'agenda ne yejjanjaba. 2,000 kino gye mwali mumuwa? Bamuwa ezo oziyinaawo. 2,000 2,000 siri Alien Skin babeera n'ezo ssente entonotono etubanda zisingawo. Tozitegedde. Toziyinaawo. Ffe twazimuwa ne yejjanjaba. Nga amanyo gaabamu ebiri kino gijjanjaba amanyo. Yagazzaamu. Yagula amapya. Ne taata mukubirize kakendeze ku fujjo fujjo liyitiridde. Ate yakakendezaako luli yali mukaate ng'akubirawo. Ogambye yakola atya? Luli yali muka ng'akubirawo. Gwe tumulabidde adde akendedde mu bukendeezi? Simanyi nakumanya. Abatugoberera abatulaba abali twayiddeko okwo Champion Gudo olunaku olwaleero naye ebigambo by'engeri gy'abiddamu era bw'oyinza okubeera nga nawe omwerabirako bikumalako omaze pulani tugambayo kitukute tukusiibula ogende mu programs endala kuba tukusanze oli bize munywanyi akabuutusi ani akudesigningira akabuutusi kalinga ake kaki nedda ssebo saakako ŋŋambaako oli akaani tomulaba oli gwe kyogamba nituliwo ffekka ani akudesigninga abeeramu ggwe wano waliwo ayambadde boots. Ani akudesigninga Champion Gudo esaati? Designinga gulabye ani andesigninga? Mbadde manyi eno wansi eno e Kaleerwe Kawempe mulina omuntu akudesigninga akapala akabuutusi essaati blings. Gwe mwennyini gwe boss gwe designinga. Ate ani akuteekamu ensimbi okutambuza ekintu? Teri anteekamu. Support gy'oyinza okusaba abantu abatulaba nti bannaye neetaaga mu kino nemereddwa wano munnyambeko mu kino. Tewali kuba nze siri munaku wadde tuli banaku eno mu ghetto naye swa kuyavulayavula kusaba ssente ku kkubo. Nze bye sibikola. Walingawo pulezidenti wa ghetto Bobi Wine kati pulezidenti eyava mu ghetto kati pulezidenti waakiri ekinene oyinza mugamba ki? Naye abeeremu kuba enjama. Zikwata. Enjama wagambye enjama be basirikale. So abasirikale bakwata abeeremu. Abeeremu atya? Abeeremu kuba naye sijja kwogera bingi kuba nange bayinza okunkima kansirike. Mpozi ng'olina ky'otugambayo ekirala njagala kuta. Muganda we yatugambye manager nti muganda we si ekyo. Tugambye na program era gye muze mugenda mutwagala kuta. Olina ky'otugambayo ekirala? Mbagambayo nammwe mubeeremu kuba ffe Kawempe tusamba. Tunaddayo ebyuma byaffe kweri. Yagamba yasambwa. Nammwe bwe muleeta eziganda ennyo temujja bizaayo. Obubbi bumbi bungi mu Kawempe. Mubba. Munyakula muli bakadokadde eno. Ate tulabyeko nga tunyakula tukuba bukubi. Bumala okukuba ne mubeebaleka bye babeera balina ssebo. Tulibajjako era. Temugenda nabyo? Wakabi naawe tukubirewo. Baaba. Poliisi togitya? Poliisi yo ngitya. Ate naye esusse nnyo. Kwata n'abatalina musango. Ani aga nti poliisi ayinza okukwata omuntu atalina musango? Kitaawe yali talina musango egyo gwe bakutte Alien Skin. Talina musango era bo. Ani gwe yakubye mbulira ani gwe yakubye? Bawunsa. Bawunsa bamukuba luli. Ate bamukuba singa bamukwata luli bwe bamukuba. Bantu bamuwa ssente okuyimba n'atuuka wantu n'adduka n'atayimba. Bawunsa yeefuula omugezi. Yamukwata bw'ati ng'amusindika kati ffe tukole ki naffe ne tuteerawo agamba yasamba nze nkutadde oba tulina gye tulaga. Okay, kale tubadde ne Champion Gudo olunaku olwaleero bwe tunafunanga gapu anaabakkiriza tujja ba tumukyalirangako abeere ng'atuwa ku mawulire mbu ono ye bawunsa wa Alien Skin talina nviiri ku mutwe n'oli alina enviiri mpitirivu nnyo mbu ono ye bawunsa we ebyokwerinda bye kasa abeera ng'alina UG oba eccupa ya kooko mu ngalo mu ebyokwerinda bibeera biri steady. So bwetyo bwe tubadde olunaku olwaleero omupya abeera ng'oyongera okutwegattako obeere bulungi.